إلى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أتند بأ الله سبحانه وتعالى ما تند ما تشوف أقتري مبكين دفو النا أشات ودي تشينجرا تشوف سلام أشات ودي تشينجرا تشوف لام Ngatwari kasira kaitawo wabula Allah bakoba jambula mbwensi mwabo betumanyi ne mwabo Allah ngatakumanyi sizanti yavudde mbulambwensi naye nga yabukeseza obanga yabuzibiza nga mulamu nga gwe kale kyenva nkubiriza mwenna abakyali abalamu okweyambisa ekyengera ky'obulamu nga tukoleramu ebyo Allah byatwetaaza ebirituyambako biiznillah nga tuvudde mu bulamu bw'ensi okuba nti obulamu obuddirira butugondera mu Qur'ani mu ssuula eyo egy'enkaaga mu omusanvu الملك الله نغا تسمسا يتقام أنت الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا يتسمسا الله أنت يتون دولم ناتون دانو كفا نغا تجزسا أنمفي أنالونغو سا مكسيرا نغا لبي نغا وروو أولي الله قابل جرده Mukufa kwa bannaffe kubeere kuyiga eri bano abasigadde nga bakyali balamu. Weebuze nti gundi kagenze nze nsigazza bbanga ki ery'okulongoosa kwange. N'ebigambo ebikulembedde kale kyenva mbakubiriza nga nange sejjeemu okuba nti tweyambisa ekyengera ky'obulamu okubaako kye tukola. Saako n'okuyamba ku bannaffe abaava mu bulamu bw'ensi nga tubayambako mu ngeri obusiraamu ze bwalambika eziriko obujulizi nga ntuufu. Darusu yaffe leero insha Allahu ta'ala eri wansi w'omulamwa ogugamba nti al ahkaamu al muta'alliqa biddayini amateeka agafuga ebbanja mu busiraamu. Amateeka agafuga awoze ne gwe bawoze mu busiraamu. Okwewola kya bulijjo. Okwewola kya bulijjo. N'okuba n'ebbanja nakyo kya bulijjo. Wabula okwewola nga bwe kiri nti oluusi tekyewalika. Obusiraamu bwafaayo. Ne busomesa agenda okwewola ne gwe bawoze basaanye batuukirize mateeka ki. Akabenje kayirudda wa? Akabenje kali mu kuziikibwa ng'olina ebbanja. We wali akabenje wokka? Mu kuziikibwa ng'olina ebbanja nga tewatuukiriza mateeka gafuga muntu yeewoze oba muntu alina bbanja. Mu Qur'ani mulimu essuula ya kubiri al Baqara mulimu aya ya bibiri kinaana mu bbiri eyitibwa ayatu ddayin aya ey'ebbanja. Allah mu kutusomesa yakkiriza mu Qur'ani mubeeremu aya namba ng'eyitibwa ayatu ddayini aya y'ebbanja mu buufu obw'okutumanyisa nti ne Allah akimanyiiko nti mwewola naye musome aya eyo
mutegere amateka agafuga awola neguba wala mukasera ako ayatu dayn era Allah mubufu obwo kutuyambako nokututa samaziga agebanja mu suratu at-tauba nga yesule yomwenda mu aya yankaga lama kana Allah Allah nga yuwazi'u zaka Allah nga agaba zaka yasawe miteko munana abafuna zaka yagamba atya walgarimin nabo abaina mabanja muberenga mbayambako ku nsonga ya tasdid eyokuba nti tusasula mabanja ako obukuru bw'ebbanja obusiraamu bwasesira ku bbanja mu ngeri z'embagambi engeri esooka aya namba mu Qur'ani mweri nga erambika ebbanja eyitibwa ayatu dayn ekyokubiri mbagambye nti ku zaka omuntu yenna alina amabanja Allah yakubiriza obukulembeze obugaba zaka zakatul mali okuba nti bumuyambako okuba nti nno asasula ebbanja li ekyokusatu obusiraamu bwakubiriza omuntu yenna akulembedde emikolo gy'okuziika oba enfa ya munne nga tanakuba nti nno tumuteeka mu ntaana ekyokusatu okuba nti obusiraamu bwakubiriza omukulembeze oba yenna alina obusobozi okubuuza ani abanja munnaffe oyo abafudde mulamu ensi era ensonga lwaki omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama teyaziikanga muntu yenna okujjako yabuuzanga nti ani amubanja ani abanja ono olwo nno we baategeeranga ani amubanja ng'ebbanja lisasulwa obanga nabbi ategeerako linaasasulwa ddi olwo nno nabbi akkirize abeere ng'omuntu oyo aziikibwa ateekebwe mu ttaka bwe bukulu obw'ebbanja bwe mbagamba olwaleero ebbanja kkulu ku leve eyo nti Allah ayagala kuyamba ogende okutuuka mu ttaka nga subhanallah nga toyina bakubanja kubanga ebinaddirira nga otuuse mu maaso ga Allah ng'obanjibwa nga sibyangu nga sibyangu n'akatono nga sinnakuwa mateeka gafuga bbanja nsoose ne nkulaga ahamiyatu obukulu obw'ebbanja mu busiraamu obukulu bw'ebbanja mu busiraamu mbwogedde mbufunzi okubukuzingira zingira mbukufundize gwe atanfunya bulungi tugambye nti omuntu yenna alina ebbanja Allah yamuwa omutemwa mu zaka Allah agamba atya walgarimiina n'abalina amabanja bayambibweko mu kuba nti nno basasula amabanja gaabwe mu zakatul maali so si zakatul fitiri naye mbagambye ekyokubiri okumanyanga ebbanja kkulu mu busiraamu Allah yassaamu aya namba mu Qur'an Allah nakkiriza eyitibwe ayatu dayni nga ye aya esinga obuwanvu mu Qur'an yonna eri ku peji namba nga muyo Allah yatusomesezaamu amateeka agafuga amabanja saako n'amateeka agafuga okugulaŋŋana mu kitaabu lbayi au kitaabu lbuyuuci mu mulyango ogw'okutunda n'okugula ebintu eby'enjawulo kyekyokubiri ekyokusatu ebbanja kkulu mu busiraamu nti nabbi akubirizza omuntu yenna ategedde nti nafudde obutaŋŋanya kuba nti nno nyingira mu ttaka okujjako nga nnyambyeko amabanja gange gabeerenga galondoolwa mu kaseera ako hadithi esooka eva ku abi hurayira
رضي الله عنه مترمذي يجانغ يا ركومي من سانفو ممنانا ابن ماجا يجير يجانغ يا ركومي بيري مبينا مكومي نساتو نبينغا اتسومسا كبانجا يا غامباتيا يا غامبانتي نفس المؤمني omoyo gw'omukkiriza yali ategeeza ki mu tafsiri oba mu sharh yali ategeeza ki allazi mata wa alayhi daynun ntegeeza oyafudde ng'alina ebbanja obulamu bw'omuntu yenna afudde ng'alina ebbanja nga teyatuukiriza mateeka gafuga mabanja nabbi yagamba atya معلقة بدينه أبرامو بوي أبو مويو بوي غوكواتي دوا أوربانجا ليافا نغارينا أتنغا تاريسا سوديش أما كون محبوسة عن النعم مونتانا جتوا متد الله كتمو ebyengera ebyomuntana nga mahabusa nga Allah bisibye kuye nga siwa bikwatako siwa bifuna nabi yagamba atya hatta yuqda anhu okutusange banja erimo banjibwa nga lisasudwa kururwe libere nga livawo omuntu yenna azikidwa nga alina amabanja nga amateeka agafuga amabanja nga tiyagatuukiriza hadithi eraze nti mu ntaana gye twamutadde nafsuhu mahbuusa omwoyo gwe Allah alagidde gukwatiddwa mu kaseera ako ekyo nno bw'obanga onfunye bulungi mba ntegeeza nti mu ntaana gyali tayina mirembe era nabbi atugambye nti emirembe anaagifuna ddi hatta yuqda anhu okutuusanga ebbanja lye nga lisasuddwa ku lulwe mu kaseera ako nga tumuziise ng'atuuse mu kinyaki aho no kyenva mbasaba mumwe mwenna abampuliriza nga omanyi ku muntu yenna gwe twaziika nga twamuziika n'ebbanja subhanallah omuyambeko insha allah tubeere nga tumuyambako mu kusasula ebbanja kubanga gyali tatereranga okutuusa ng'ebbanja lye nga lisasuddwa mu kaseera ako amateeka agafuga amabanja ngenda gajja mu aya yennyini gye mbagambye ayatu ddayini yessuula eyokubiri ye aya 282 mu Qur'ani eyekitiibwa era nga ye aya esinga obuwanvu mu Qur'ani eyekitiibwa Allah mweno aya yassaamu amateeka asatu agasinga obukulu insha allah genzize okuba nti mbajjukizaako olwaleero etteeka erisooka ye tawqit min haithu dhikr ajalan musamma ajalin musamma kyekisooka ebbanja lyonna lirina okubaako ennaku za mwezi lwelina asasulwa lyetteeka erisooka ebbanja lyonna lirina okubeerako ajalu musamma ennaku za mwezi lwelina asasulwa omuntu yenna eyeewola n'atayogera nnaku za mwezi lwanaasasula khalafa sunna enkola entuufu abeera ajawukanyeko kubanga aya ng'etandika allah yagamba atya ya ayuha allazina amanu abange mmwe abakkiriza idha tadayantum bidainin bwe mubanga muyingidde mu mbeera ey'ebbanja nga waliwo awola ne gwe bawola
bemubanga mwewoze ategezanga waliwo eyewola nono gwe bawola Allah agamba atya ila ajalin musamma nga mukkaanyiza kulyo ku nnaku za mwezi al musamma ez'omumaaso ezoogeddwa akanyomero ako mu aya kalinganga akawabula nti ebbanja lyonna libaako ajalu musamma ennaku za mwezi ezimanyiddwa nga tusaddad libeerenga yusaddad nga lisasulwa ku nnaku za mwezi ezo wange gwa mpuliriza ng'olina amabanja mwakkaanya nti ogenda kusasula ddi onaasasula ddi ebbanja eryo kubanga ennaku za mwezi ze mbagamba Allah mwayisiza n'abanga omuntu yeekubiriza azirabanga zinaatera okutuuka era bwe zituuka nga tasasudde awo nno amateeka ne gayingirawo gamba nga agattifaaka ag'okukkaanya nti munnange twakkaanya nkusasule ennaku z'omwezi nga 15 ate zituuse naye sirina nkole ntya ne tuba nga tutuula wanattafika ala ajalin musamma almujaddada ne tuzza obujja ennaku za mwezi empya mu kaseera ako naye weewola temwakkaanya ku nnaku za mwezi ez'okusasula kati naasasula ddi batya nawa mu kaseera nga tetwawandiika nnaku za mwezi ez'okuzza ssente ezo ajali musamma etteeka eryokubiri eriri mu aya ye kitabatuha kwe kuwandiika amabanja ago tugawandiike kyekyokubiri etteeka erisooka ndyogeddi kwe kumanya ennaku za mwezi eryokubiri ye kitabatuha kwe kuwandiika amabanja ago gabeerenga gamanyibwa omuntu abeere nga jjeewo embeera ey'okwekwasa nti neerabira nti neerabira toyinza kugamba nti neerabira ng'ate lyawandiikibwa era Allah agambye atya agambye nti faktubuuhu muwandiike ebbanja eryo lwaki ebbanja liwandiikibwa ebbanja liwandiikibwa olw'ensonga ez'enjawulo emu ku zzo mu Qur'an mu ssuula eyo ey'okuna suratu nisa aya ey'ekkumi n'emu n'ekkumi n'ebbiri Allah ng'agaba emmaali y'obusika yassangamu ekigambo ekyaddingananga nga kigamba kitya min baadi wasiya yosiina biha aw dainin ekyo kigambo Allah bw'atagambanga nti no yosiina biha ng'agamba tusuuna oba tusuuna sore lwaki Allah ekyakyogedde ng'atulaga nti omuntu bw'abeera afudde omuntu bw'abeera afudde obusiraamu bwassaawo omulamwa mu luwarabu tuguyita huququl mutaalliqa bitarika amateeka agafuga emmaali y'omufu omuntu bw'aba afudde tulina amateeka agafuga emmaali y'omufu wabula ekimu ku byo ya ikhiraju duyuni min attarika kwe kujja amabanja mu mmaali y'omugenzi omuntu bw'abeera afudde Allah yaturagira tujje amabanja mu mmaali y'omugenzi ekyo Allah kyagambye nti min baadi wasiya nga temunnakwata ku mmaali y'omufu
musoke mulondore ensonga tano emukuzo wasiya musoke mujeyo edame ly'omufu mulabe lisomaki. Allah n'agamba ekyokubiri awudainin oba amabanja g'omufu mubere nga mugalondora yagenda okufa ng'abanji bwaki. Kati omuntu yenna nga tadaayana wakataba, omuntu yenna eyayingira mu mbeera ey'ebbanja ate nga yawandiika abeera seefu olw'ensonga nti amabanja ge mawuruuda madhukuura ate makutuuba gaawandiikibwa dda, tufunye entandikwa mu kaseera ng'avudde mu bulamu bw'ensi. Tusembeze amabanja g'omugenzi insha Allah, tugalondoole amabanja ga Allah gaggibwemu, amabanja ag'abantu gaggibwemu, olwo nno tukole ebisigadde. Gamba ng'okugaba emmaali y'omufu, emmaali y'omufu egabwa, naye Allah atugambye nga tennagabwa musooke mulondoole amabanja g'omugenzi. Fatuba lilladhi kataba, kati yeesiimye yenna eyawandiika amabanja ago. Funa ekitabo kyo insha Allah, oteekemu amabanja, osseeke ennamba z'amasimu, nga ebukyenkya nga Allah akuggye mu bulamu bw'ensi nga ffe tujja kukwata ekitabo ekyo n'ennamba ez'amasimu nga tukubira omu k'omu insha Allah, gwe gw'osasula ng'omutiikinga, ffe gwe tunaasanga nga si mutiikinge tujja kulowooza nti alabika si musasule, naye bw'obeera nga ggwe weerabira okumutiikinga ffe tujja mukubira essimu bw'anaatugamba nti wazimuwa nga tumuleka, bw'anaaba nga atulimbye tebikwatako, bw'anaabeera nga tatulimbye insha Allah tumuwe ssente ze oba ebbanja libeere nga yukubwa nga lisasulwa mu kaseera ako. Empagi ey'okusatu oba etteeka ery'okusatu erifuga ebbanja, al ishihadu alaiha, okuleeta abajulizi, okujulizisa ku ddyo, okuleeta abajulizi abajulira ku bbanja eryo lyetwogerako okuva mu ntandikwa. Aya eno nga ngisoma ogiwulirize, byonna ebisatu bye mbagambye Allah yabirambika. Yagamba atya? Ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma, bwe mubeera nga mugenze mu mbeera ey'okwewola nga mukkaanyiza ne ku nnaku za mwezi ezijja mu maaso, faktubu, Allah yagamba nti muwandiike ebbanja eryo. Waliyaktub bainakum katibun bilcadili, awandiike makkati gammwe omuwandiisi bilcadili ng'awandiisa bwenkanya, abeere mwenkanya, ajje mu makkati gaffe. Nze njogere nti nkuwoze emitwalo abiri, naawe olage nkyokkiriza nti nzikuwoze, tuwandiike bilcadili na bwenkanya. Nabagamba era nkiddamu, ettemu erigenda mu maaso mu mawanga ag'enjawulo lyekuusa ku nsonga nnyingi, emu ku zo be twawola abamu batwegaana. Omuntu omuwoze obukadde butaano era mwakkaanya nti nno ojja kubunziriza, kati ate abyegaanye, kati bw'abyegaana abamu abalina eddiini mu mitima bakozesa amakubo ago agabanja
nabanga agenze ribanne bamuyambeko aberenga kubanja era subhanallah baba kusa kuninga wakati mukubyegana bakututte mukoti obyeganye nabanga omulamuzi akoze sama kubogonna agakusa mu mbeera nkyokkiriza naye subhanallah bukyenkyanga omulamuzi alamudde nti ddala munnaakubanja era n'ozireeta kifuba naye bulijjo ng'olimba bulimbi abo nno omuntu yenna nga weegaanye ebbanja lye bw'aligenda ku poliisi n'akuloopa oyo n'aliba akoze bulungi abamu bw'omwegaana agenda eri abakulembeze ab'obusiraamu naaba tibannange gundi mubanja naye neegaanye bw'olifuna kyansi ng'omuntu gwe weegaanye agenze eri bakama baffe ab'obusiraamu n'abategeeza ku nsonga eyo naye abanga bakuwaliriza ne bakujjukiza okutuusa ng'olireese naawe allah mwebaze olw'ensonga nti akuloopye mu bakulembeze ab'obusiraamu naye tulina abantu nga tagenda genda ku poliisi yadde okujja ku muzikiti naye ng'ajja kufuna mmundu akusaanyawo obusaanya nabo gye bali nga tayina budde bwo nga bw'alowoozaamu kadde kagenda okusaasaanya mu kkooti n'akadde kanaamala nga zze mbasiramu banne ng'alaba nga bimulwisa alaba nga bimulwisa ye n'asalawo amenye amateeka n'agamenya atya n'akwesaanyizaawo ekyo kibi nnyo nga gye nkomezza naye ffe tubuuza lwaki weegaana ebbanja lya munne mu kaseera ako lwaki weegaana omuntu yenna eyeegaana ebbanja nkulabula ntoli seefu toli seefu kati allah okujjawo byonna byenjogedde allah yagamba atya faktubu muwandiike wansi naye buli kyenkyango neegaanye kasita twawandiika abantu bano abeegaana amabanja gaffe bakimanyi ntituwandiika wasinga yennyumba wasinga poloti wasinga ebyapa oli n'abanga kwata obujega ng'enjogera bwegamba subhanallah kubanga temwawandiika n'atwala byonna olw'ebbanja ettono n'atwala byonna n'akulyazaamaanya allah n'agamba nti wala yaaba katibun an yaktuba kama allamahu llah tageze n'agaana okuwandiika ono gwe tugambye okuwandiika nga allah bwe yalambika empandiika y'ebbanja falyaktub waliyumlil lladhi alaihi lhaq waliyattaki llah rabba wala yabkhas minhu shaia yagamba allah nti ono eyeewoze ayogere nga nze bwe mpandiika allah agambye nti ono eyeewoze tabaako byakyusa tabaako byakendeeza ayogere sente zennyini zemmuwoze zanneewozeeko noono awandiika awandiike byennyini ono byayogera allah ekyebbanja akiri mumakkati agambye nti muwandiike ekyo allah akyogedde ng'agenderedde nti muwandiike era allah n'alambika n'agamba nti fa inkaana alladhi alaihi lhaqu safiiha aw daifa aw la yastatiia an yumilla hu bwabeera ng'ono nannyini bbanja nga bambye embeera gy'alimu ng'ayinza okuba nga mukendeevu mu bwongo nga tabitegeera bulungi nga yaawola naye nga tabitegeera bulungi ye tabimanyi olw'ensonga nti oluusi tamanyi kuwandiika ono gwe bawola nga tamanyi kuwandiika nga ku sayidi zombi kituufu allah ataasiza sayidi zombi allah ataasiza awola oba gwe bawola kubanga sayidi zombi kijja imma ng'awola
ngatamanyi kuwandika oba gwe bawola ngatamanyi kuwandika nabanga Allah alagiddatya alagiddent wabere wa wandika bila ajiri nyabere mwenkanya wakati wabana abantu ababiri obusiramu kubanja bwayingiza mu ensonga ssatu era nzogedde ensonga esooka assafihu ye muntu ngatamanyi kyakkola bamwogeddeko owokubiri addaifu omuntu nga munafu owokusatu nga la yastatiu limla omuntu nga tamanyi kuwandiika kyali yegambye etya bonsatule bayambibweko bila ajiri mumbere fana bwetyo nga tuwunzika Allah yagamba nti wastashihidu shahidaini min rijalikum nga tumalize okuwandiika tuleete abajulizi basajja babiri bajje babeerenga bajulira ku mbeera egenda maaso abajulizi babiri nga basajja bajje bajulire ku mbeera egenda maaso ebbanja liri ku leve eyo Allah liyingizaamu pate ez'enjawulo nsomesa oba mbajjukiza nga ŋŋenda mpola olw'ensonga nti ensonga ze mbagamba zirimu okuyiwa omusaayi zirimu okwettiŋŋana bantu bangi beegaanye ate nga twabawola bantu bangi twawandiika naye olw'okuba nti tewaaliwo bajulizi subhanallah nabanga ekipapula akigaaya akirya ekipapula akigaaya ng'alwana abuzewo obujulizi afune porotiyo wagitwalira oba amakaago oba byonna ebyali mu ndagaano wabula ekisinga obukulu bangi beegaanye kati Allah akimanyi nti bangi bagenda kwegaana agambye atya al ishihadu ennyingo ey'okusatu ey'okujulizisa ku bbanja eyingirewo bwe tuwandiika ebbanja eryo kati abajulizi bajje basayininge na buli mujulizi abeere ng'afuna kopi afune kopi ye Allah agambye babiri nga entandikwa naye temulimbwa haramu okuba nti nno tulina abajulizi munaana abali ku nsonga eyo Allah n'agamba nti fain lam yakuna rajulaini wabukyenkya nga mu kitundu wawangaalira ng'abasajja babiri abandize nga abajulizi nga bakubuze nga tebaliiwo Allah agamba atya farajulun tufune omusajja omu wa muraatani mimman tardawna min ashuhada mwabo be musiimye bajje nga abajulizi bwe tubanga tubuliddwa abasajja babiri katufune omusajja omu n'abakyala babiri be bantu basatu abazze okubanga bajulira ku nsonga eyo egenda maaso nti gundi mwewozeeko emitwalo ataano wali wansi Allah ng'awunzika yagamba atya wala yaba shuhada idha ma duu tebageza ne bagaana okujja okujulira n'okuwa obujulizi ntegeeza abajulizi mu kaseera nga bayitiddwa bwe kiba ddala nga waliwo nga oli mujulizi ne bukyenkya nga ono gwe nawola oba ono eyampola nga yeegaana oba ku sayidi zombi Allah alagidde abajulizi tebageza ne bagaana okujja okubanga bawa obujulizi mu kaseera nga tubeetaaga okubuleeta Allah yagamba nti wala tasamu an taktubuhu sagira aw kabira ila ajali temukoowa mu kuwandiika byonna ebyekuusa ku mabanja oba bbanja ttono
oba banja dene muri wandikenga kubanga ye Allah manyi ekigenda okudirira mu butono bwe banja n'obugazi bwalyo oba obunene bwalyo ذلكم أقسط عند الله وأقوم إيشو الله شوك الدنجة تشيري مو وين كانيا تشيري مو كتيري زيمبيرا إيه بانجا تشيري مو وين كانيا نو كتيري زا إمبيرا إنا ديريرا مكسيرا نغا أمو كوفي نغا يشو سيزا نغا يغارا كويغانا انتي تيوان پولا أوبا ساكولاكو aya jennimu nkyalimu aya yemu sigenzeeko walala naye njiyise mbufunze nga njagadde obutagazi wannyo ntegerekeke sigaziye nnyo ntegerekeke mangu era mukufunza mbagambye ebbanja lirina amateeka asatu arraisa agasinga obukuru mbagambye nti etteeka erisooka ye tasmiyatul ajal kwe kwogera ennaku za mwezi lw'ogenda okunsasula ezo zimanyibwe ajalu musamma ennaku za mwezi lw'onampa ssente zange zimanyibwe era singa teziriiwo obeera akawaayiro akasooka okamenye ne mbagamba ekyokubiri الشرط يوكبيري بقامة الكتابة كتابة الديني تواندika مبانجاغو وبرو تشانجا الله كجرو دي تجند كفنن تانيكوا ومغسو غوكو واندika غسينغا كولابي كانغو تفدكو غابة تيرينتي تتواما نيانغو رمولامو نغو تياري مولامو نيه مكسيرا نغو فدن برامبنسي emmaariyo tugisembeze insha allah tubuuze abalamu munnamwanyamu banja bwe tubulwayo atuddamu tugambe mukyalawo oba bbaawo oba abaana bo bagende mu ntebe oba ku firiji waggulu oba wansi w'ekitanda oba wonna woteeka amabanja go insha allah wal ahwatu wal ahsan ekisinga obulungi nga kiri seefu ekitabo omuli amabanja kiteeke mu kifo nga buli muntu yenna ayinza okutuukawo n'abanga kituleetera tokikweka wala toswala gamba nti nina amabanja ani ateewola ani ateewola gwe naswala nti ndabwa ntya nga nina amabanja ekyo aya eraze nti kya bulijjo nga bwe natandise okwewola tekiswaza kubanga akaseera katuuka omuntu ng'alina abalwadde nga subhanallah nga emitwalo ataano gy'alina nga gimuweddeko ng'eddwaliro lyetaaga obukadde munaana anaazijjawa kati okwewola tekuswaza okujjako weewolera ku biki byebiyinza okuswaza ebiyinza okuswaza yensonga lwaki weewola naye bw'obanga kyeweewolerako nga kyamagezi nga kya buntu bulamu nga kya bulijjo nga kikulu nga kituufu lwaki ogandi seeka nze nswala okuteeka amabanja awo buli omu abeere ng'agalaba lwaki oswala okuba nti buli omu abeere ng'agalaba nga bwe kiri nti oswala bw'otyo bw'onaafa nga muffe teri ategedde nti wali obanjibwa ekiriddirira insha allahu taala okimanyi ne bwe sikimalayo mbagambye ekisembayo nga tuwunzika mbagambye al ishihadu alaiha kwe kuleeta abajulizi ebbanja libeereko ennaku za mwezi ekyokubiri tuliwandiike ekyokusatu bajulire ku lyo insha allah awo nno ojja kuba nga otukoze bulungi nnyo era oli seefu wabuli kyenkyanga allah akujje mubulamu bwensi akaseera akeibuuzo insha allah nga kanaatera okutuuka insha allah imamu banisa bakkirize insha allah adiisi eno nsooke ngisome insha allahu taala
imam ukiriza barakallahu fik hadithi eno jiriseme inshallah tugende mbibuzo eva kusuhaba ayitibwa Abdullah ibn Umar radiyallahu anuhuma hadithi eno ni mutabarani sheikh ya juwandika songa ina riwaya ezenja uro ziyajiram nabinga somesa ya gamba nti adaino dainani amabanja gari mwemi teke vili amabanja abewola bari mwemi teke vili nabinaba menya faman mata omuntu ye nafa wahuwa yanu ye kadhaafu omuntu ye nafa ngabambi abadde aline niya esasule banja na yenga chiganye buganyi fa ana waliyuhu nabi yagamba nti omuntu oyo nja kumuyambako kuyamu na kiyama mukusasule banja lye omuntu yenna eyewola bambi narwana asasule natukiriza byonna byenjogedde nebibanga chiganya buganji na byagambye nti ana waliyuhu oyonze muwolerezawe nja kubanga muyambako yomu kiyama ebanja liberenga lisasurwa waman mata nesingo omuntu ageza nafa wala yanwi qadaafu nga ya mukwe wala akwe nga tiyalina amunniya egamba nti nja kulisasula wabula nga yewola nga muli mundawe agamba nti sijja kubisasulayo nabbi yagamba nti fadhalika alladhi yu'khadhu min hasanatihi laisa yawma idhin dinarun wala dirham oyo Allah gwagenda okukwata emirimu gye gye yakola asasule abamubanja yawmul qiyama tuyina omuntu eyewola naye nga muli munda agenderedde obutasasula oyo nabbi atugambye yawmul qiyama Allah agenda kukwata emirimu gye agikozese mu kusasula amabanja ge yawmul qiyama wabula ono agezezzaako ye naabanga arwanye lisasulwe nekibanga kiganye bukana mata yuhkamu alabdu bilajiz mu busiraamu di omuntu walamurwa nti yalina enniya esasura ebbanja naye nga kiganye buganyi idha tarattaba alaiha alati singa binwammanga byeyolese ekisooka nga dafaa fi hayatihi nga yasasulako nga akyali mulamu era nga yalwana asasule nga akyali mulamu era yalabwako nga alidde endya ye gyalaba nga tesaanidde ng'ekimuliisa endya eyo ayagala afisseewo asasule ebbanja eryo yali musajja nga ayagala nnyo ennyama ne yeerese ennyama n'adda ku mukene ng'alwana insha Allah asasule ebbanja eryo ly'ekkubo erisooka eryo sitepu esooka sitepu eyookubiri nga katabaha yawagana amabanja yagawandiika wawassa biha n'okulaama yala nti bannange gana amabanja nga wandiise wabuli kyenkyanga Allah anzije mu mulamu gw'ensi munyambeko ye sitepu eyookubiri n'abanga yagawandiika n'abajulizi baago n'abamubanja ye sitepu eyookubiri subhanallah obukyenkyanga Allah amugje mu mulamu gw'ensi yasasulako n'alemererwa agenze okufa ng'abanjibwa awo shariya egamba etya nga tukwata emmaali ye nga tujjamu amabanja ago wabukyenkyanga emmaali yonna staghraqat ng'emmaali yonna eweddewo nga esasula mabanja ge kalekegwewo naye ng'esasula mabanja ge nga shariya bwe yakkiriza omusajja omu Allah musaasire yafa nga ayina kansa nga bwe nabagamba
bukadde bwali nga 50 mu bulamu bwe najja nga asasulako yagenda okufa kyenzijukira miliyoni ndozange emu gyasasulako nabanga Allah mujurudde kansa wakati mukuba nti nafudde twagenda mu byobusika bye ng'emmaali gyalese nga kyesukka 3 million yonna bw'ogigatta kubanga yafiira muzigo yafiira muzigo ne tujjamu emmaali ye nga kyesukka 3 million era twasasuza emmaali ye yonna nebange kwawo kati esteepu ey'okubiri era siteepu ey'okusatu kwe kunoonya ku b'enganda abandi musikidde batuyambeko bayingire mu nsonga ze buli omu aleete kyalina insha Allah tubeerenga tusasula tumuyambako insha Allah ne Supreme Council mwengitwalidde Baitul Mali n'abanga mufti ayingira mu nsonga eyo obusiraamu bumukkiriza okuba nti naagiyingiramu ayambe ku musiraamu we eyafudde ng'abanjibwa awo gwena gonna amakubo bwe geeyambisibwa negaba nga tegakkuse kyonna ekisigalidde nabbi yagamba yawmul qiyama nja kubanga muyambako tubeere nga tusasula ebbanja lye mu kaseera ng'agenze okufa ng'akyabanjibwa hadithi eri mukowero gyensembya insha allahu taala gyensembyayo yegamba nti madakhala aljanna hatta yuqda anhu dainuhu teri agenda kuyingira jjana okutuusa nga amabanja ge nga gasasuddwa agasasudde ng'akyali mulamu bagamusasulidde ng'ali mu ntaana oba yawmul qiyama emirimu gye gisasudde amabanja ago njogedde ebigambo bingi naye neewaze nnyo okulandagga nga kyennoonyaamu kwe kuba nti nno ntegeera mu kufunza kwenkoze Allah kwansobosezza ebbanja lyeryo bigambo bingi ebiri ku bbanja naye nkugambyeko ebyo olw'ensonga nti saagala kuba ntyogera nsonga nyingi ntya oyinza okwerabira gye natandikidde nsaba Allah tuwa obusobozi obusasula amabanja ago nsaba Allah atuwa obusobozi obutuukiriza amateeka agafuga amabanja era nkubiriza gwampuliriza omuntu yenna gwe yawola yakuwola n'omwegaana bw'ali bakuyambye aligenda mu kkooti bw'ali bakuyambye aligenda eri obukulembeze obw'obusiraamu naye ntya nti ibirisi ayinza omutuulamu n'atagenda mu kkooti n'atagenda eri basiraamu banne nakkola ekinene ekisinga ekyo kyakubanja nsaba omuntu yenna eyawola ne bamwegaana akozese amakubo obusiraamu ge bassaawo kozesa ekkubo ery'okujja mu bukulembeze obw'obusiraamu oba okozesa ekkubo ery'okugenda mu kkooti ng'ogoberera amateeka agalambikibwa naye munno tomutta kubanga ky'omubanja kitono nnyo ku ky'omuttidde obulamu bwa bbeeyi nnyo naye bw'omutta naawe oba osazeewo bubi omubanja ate omusse qiyama n'oba nga omubanja ate nga wamutta eyo ensalawo tebeera nnungi tomutta tomukosa kozesa amakubo Allah ge yassaawo oba gumiikiriza yawmul qiyama gyeri ekyagiteekesaawo ze zimu ku nsonga ezo Allah kuba nti nno agonjoola wakati w'ono abanja ne gwe babanja nsaba Allah tuwa obukkakkamu mu kaseera nga batweganye n'ebigambo ebyo insha allahu taala kaseera kaibuuzo insha allah ayina ekibuuzo yuqaddimuhu abeere nga insha taala akireeta kyemmanyi mbeere nga nkiddamu kyesimanyi insha allah ŋŋende babeere nga bakinjigiriza imaamu waalaikum salaam waalaikum Thank you.
نعم نعم بارك الله فيك إمام أكاتريزا بارك الله فيك ntusembeze enkola y'okuwandiika ebiraamo oba ekiraamo imaamu atugambye nti nsonga nkulu nnyo okuba nti omusiraamu oba omuntu yenna abaako n'ekiriyogera ng'avudde mulamu bwensi barakallahu fik imaamu atubuuzizza nti omuntu bw'agamba nti amabanja g'omugenzi ng'eyimiridde aba ayimiridde mabanja kikaaki na omuntu mu busiraamu bwe tubuuza nti ani abanja omugenzi nga bwe kiyina okukolebwa nkikkaatiriza sunna nkulu mu busiraamu sunna okuba nti nno bwe tuba nga tugenda okuziika nabbi yakikolanga bwe yabuuzanga nti ani abanja omugenzi temuteeka munnammwe mu ttaka okutuusa nga mutegedde kadiru duyuuni ekigero ky'amabanja gaalidde oba gaalina eyo sunna nsaba insha allah buli yenna agenda okuziika ajjukize eyakulembedde emikono gy'okuziika ayambe ku mugenzi insha allah tubeere nga tukikola omuntu bw'agamba nti nze ng'eyimiridde shariya tukiyita atta'yinu atta'yinu shariya etulagira tumubuuze nti gonna oba ageyawulidde bwagamba nti ng'eyimiridde shariya etegeeramu nti gonna ageyimiridde therefore tekikkirizibwa kugamba nti ng'eyimiridde okutuusa nga ono abuuzizza ekibuuzo nga arafaha agategeezezza geegaluwa era genkana ki tukiddamu omuntu yenna abuuza agamba nti ani eyimirira omugenzi yabda'a bitta'rifi asooke atubuulire ebika byamaki byamabanja imma qadir wa imma taqsimat waddemba okutubuulira omuwendo ogwawamu oba emiteeko gyago egy'enjawulo ekisinga obukulu gwe muwendo ogwawamu bwe kiba nga tekisobose eky'omuwendo ogwawamu atubuulire baani ababanja nti ono abanja noono noono kubanga lisi kyabeera girina oba omuwendo gwamu nti mukadafu abanjibwa obukadde 15 bannanga nyamweyimirira tubumenyemenye tweteme insha allah nze kandeete akamu nze ndeese buna busatu insha allah bwe buggwayo olwo ebbanja liba liweddeko so ansa eri nti atta'rifu bidduyuuni ono abuuza nti ani eyimirira omugenzi atutegeeze n'ekigero ky'amabanja nze ŋŋendo okweyimirira kyentegedde
ekigero n'obusito bwakyo. Olw'ensonga nti oluusi tukyamuka ku ntaana abamu ku ffe, abamu tukyamuka nokati nze bagambe insha Allah nga totegedde kye weetisse. So tegeera mu kukyamukaako oluusi ku bamu ne mu imaani z'abamu, abamu kubeera kukola ki? Kukyamukirira. Abamu zibeera imaani, abamu bulumi, abamu buli omu na lwaki ageyimiridde. Tusaba Allah atuwe imaani mu kwetikka amabanja ago. Naye kye tugamba nti wakati mu kuba nti nokkiriza nti ku lwa Allah ng'etisse, bakunnyonnyole ekigero kyekyokoze eki kyewekise insha Allahu taala. Barakallahu fi. Barakallahu fik. So imamu nga bakikkaatiriza tuwandiike amabanja weyajuzu la afuwa anhu, obusiraamu bukkiriza omulamu okusonyiwa omugenzi. Musonyiwe bw'obeera nga w'oli ogamba nti nze musonyiye, ofuna empeera nnene ey'okuba nti n'osaddaakidde omugenzi. Tusaba nti bw'oba omusonyiye musonyiwe, oba tomusonyiye oyogere na tosirika, yogera nti simusonyiye, tusala amagezi insha Allah tuzikuwe. Bw'oba omusonyiye ogambe nti musonyiye, ne bw'oba nga togambye nti musonyiye kasita gw'oba erokoze eki okyogedde insha Allah. Ffe tusinga kwagala atamusonyiye na atamusonyiye ajje insha Allah, tukwatagane munno agende mu ntaana ddala. Naye tukkaatiriza nti tuwandiike insha Allah tufune entandikwa y'okuyambako. Kibuzo kisembayo insha Allah, kibuzo kisembayo. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah. Naam, barakallahu fik. Muganda afa abuuza nti tugambye nti ajal musamma faktubu, aganti singa bakkaanya ku nnaku z'omwezi ne zituuka nga tanaakuba nti nno sente azifuna alamulwa atya? Anseri nti attifaq. Naam, muyite mukkaanye. Naam, mukole endagaano ey'okubiri. Shariya etulagira nti singa tukkaanya ne kiba tekituukiridde, kubanga hadithi egamba nti atul munafiq maadha salasa, obubonero bw'omunnanfusi buli busatu. Idha haddatha kadhaba, babanga anyumya alimba. Wa idha wa'ida maadha akhlafa, babanga endagaano agikoze ajawukanako. Wa idha utumina khana, ati wabanga yesigiddwa akumpanya. Hadithi emu ereeta buna buna. Wa idha ghadara fajara. Almuhimu bw'obeera nga tukkaanyizza ennaku z'omwezi ne zituuka n'oba nga tonnazifuna, shariya ekulagira okomewo tutuule buto. Naam, era bw'ogeza n'otajja gye ndi kati awo ate ng'oggulwako omusango omupya ogwa nifaq, nti kati ogenza ate omulyango gw'obunnanfusi. Naam, otandise okuguyingiramu olwedde olina ebbanja. Imamu ate ekitendo ekyokubiri ate ogenze mu kya bunnanfusi,
katinova anga katuweti sabiviri mwenta ganjiro wuna mfusi chinene mwenta ganjiro debanja dene wewuka wewuka insha Allah oje mwango tiayo toja weka mjevanji kwa tuina vantunga subhanallah nga wana jobo mungu otira echina diriranga totukiriza funa bakwere kereko insha Allah mjevanji basatu babiri insha Allah munsisinkane mwobera nga tomanyi kogera ona kogete munange muganda wangono mwaragana lero na mazima gali nti atuyise tumwerekereko olwokutya ABCD oba olwensi wazino wamanga asaba omwongeremu imamu anya inzo gano kongera munga singa babira sabidwa so yogera bulungi na nkubira simu tusinkane onsabe nkongeramu insha Allah era bwenzikiriza nja kongeramu era bwembeera nganye twalagana nti bwerina banga terisa sudwa mwachine ekiseera ngenda kutwala mochi sibe twalagana nganchi twala ate koreleji obatiruwamu nje banja ya ikiria nti nakuzomazi nga 15 limaleyo bwerita gwayo tujja kukola bino wamanga sibe kyali kacyaho shari yange tubuza twalagana kukola ki ngali weddeyo niye iyakum wadukhula fi riba niye tegeza endagano nevamo kuyingira mu riba onagamba nti nkubanja emitwalo abiri nakuza omwezi nga 15 botazimpe ngena kongeranga mu etano etano buyunaku endagano mfu kubanga ya riba obatirwamu akawaire konna akayingiramu bwotakole bwoti kino kyetunakola kalina okubanga tekakosa ddiini nga tekalumba nga mateeka gaki nga ddiini ntegeeza nga tekayingira mu riba ntegeeza nga tegaliimu kuwamba kinene kisukka kyommanja inshaa taala wiiki ejja tujja kusoma ku ashurutu المعلقه عند العاجز بادراك الدين غوغامبا مولامو انتي اماتيكا اغافوغا omuntu alemeddwa okusasura ebbanja ennaku za mwezi nga ziweddeko obatirwamu ogwe musomo gwe tunasoma insha taala nti singa omuntu abeera alemeddwa ate ennaku za mwezi nga zituuse asanye kukola atya obatirwamu ne tutanze tugamantino jangu tutabagane tukanye then tugende mbo silamu bwalambika kola ki olono tulengere shurutu obulombolombo busilamu faini ze bwakiriza okuwa omuntu gobanja ne faini ze bwagana obatirwamu tuina faini ze akirizibwa ne faini ze agalo insha Allah wikeja nja kubanga nzigaziya billahi ta'ala نوزا نقزم نيجا متس إمام إن شاء الله ذن نسمي يو مقدر فون نعم نعم بارك الله فيك ممسلام وولا أفن إمبرازو كسدك نعم okuwola kuyingira mu ahadisi eza awunu la abdi ezo kuyamba ku muntu na abayivu bayingiza okuwola mu ahadisi ezo kuyamba ku baddu ne wataawanu ala albirri wattaqwa aya ngezo ezirambika okuyambagana balaba nti aya ngezo ne ahadisi zesogedde ne zenjogeddeko omuntu wawola aba ayambyeko na therefore afuna empeera zokukola ki zokuyamba gwe bawoze ye abatafunye wabula awoze akola ki afuna wala afu ate mwasonyiwa ate nafuna empeera zokusaddaakira ddala bwowola ofuna empeera bwomusonyiwa era ofuna ki empeera ennene maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala naawe gwe bawoze bwotuukiriza n'osasula naawe ofuna empeera z'okuba nti notuukiriza kubanga omuntu bw'atuukiriza endagaano mu bisiraamu ebeera ibaada
ibada ngabe kiri nti ofuna omusango ya ayuha alladhina amanu awfu Allah mu Qur'an mu surati al-Maida Maida ngetandika Allah tukubiriza okutukiriza endagaano so mufunze omuntu bwe yeewola bwatukiriza nayafuna empeera z'okutukiriza endagaano barakallahu fikum kansembyeyo mukadde bafuna then tugenda insha Allah barakallahu fikum wa alaykum salaam wa rahmatullah. Oku nambarakallahu fik mukadde afabuza nti babu ya rafu wizir addayni anil mayiti obusiraamu bwakkiriza okweyimirira omugenzi abuuza nti singa eyayimiridde alemererwa eneyo babu insha allahu taala ejjamaasaawo alajizu bada alhamul singa omuntu alemererwa tujja kusoma ku bulombolombo obufuga eyayimiridde ebbanja ly'omugenzi ng'akasooka akola byennyini byetwogedde okuva nazze wano eno liba lifuuse ebbanja li era naye alina okuliwandiika na asseeko n'abajulizi era abeere nga alissaako n'ennaku z'omwezi na biri ebisatu bw'agamba nti ndyayimiridde subhana allah tumubuuza nnaku za mwezi nti insha allah nireeta nga 15 ekyokubiri tuliwandiike ekyokusatu abajulizi wabukyenkya nga allah mujjurudde era mu maali ye tusooka kusasula bbanja eryo oba tuliwamu byonna ebifuga omugenzi kati bimuvaako ne bidda ku ye era kati omugenzi takyalina musango wabula bonna ababanja omufu yaumul qiyama allah ajja kuboolekeza ono nti wuuyo anaamaliriza ensonga imamu ababanja omufu allah bonna aboolekeza ono ono mumuveeko talina musango wuuni yamweyimirira bwe kito bwe kyenkana kale okweyimirira omugenzi sadaamu okimanyanga nti yegwe afuuse omugenzi kyekitegeeza tekyettantalika akyettantadde yafuuse omugenzi era byonna allah abijja ku mugenzi n'abizza kwono era emaali y'omufu kati katugigabane egwewo olw'ensonga nti amabanja g'omufu agimusa agakozeeko katugabane emaali y'omufu egwewo kubanga akawaayiro ak'ebbanja kamaliddwa ono akayimiriddemu n'oli era ffe abasika tetukyabanjibwa wabula subhanallah eyeyama eyakyesimbamu allah gwabanja kati gwatunulidde mu mbeera efaana bwekyo so kiyingiremu ng'onaakiggusa kireke bw'otiira nti era amateeka agafuga omufu alemereddwa okusasula ebbanja lye ge mateeka agafuga eyeeyimirira nga naye alemeddwa oba tulwamu kitegeeza nti naye kasitali mulemerera olw'ensonga ez'enjawulo nga gakomawo nti alemeddwa lwa nsonga ki awo nga amateeka agafuga omufu alemeddwa ge gafuga ne eyeeyimirira alemeddwa oba tulwamu naye mpunzika ngamba nti eyeeyimirira ebbanja ly'omufu aba afuuse mufu ekisembayo wa alaikum salaam wabarakatuh nam na barakallahu fik mugana nfabuza nti singa atali musiraamu abeera ayina ebbanja omusiraamu akkirizibwa okuyingira mu nsonga ze kikkirizibwa na kikkirizibwa olw'ensonga nti mwetwogeraku azaabu mukangavula allah abonereza abantu bonna na oba musiraamu oba si musiraamu mubanga ayina amabanja allah akolaki akangavula atali musiraamu ono tuliyingiramu olw'ensonga ayinza okubanga abamu ku bamubanja n'abasiraamu mwe bali oba tulubamu nga bwe tutakiyingiremu ne musiraamu naffe akoseddwa
Sochentegeza ebanja obali ya musilamu obasi ya musilamu obusilamu bwachita tuliyingiramu kubanga emigaso ejiva mukusasula ebanja tejikoma ku basilamu bokka wabula jigasa egwanga lyonna n'ensi yonna obatulwamu oba ekyo nkifunziza olwokuba nti nno emigaso ejiva mukusasula ebanja tejikoma ku nzikiriza ya busilamu yokka wabula mulimu emigaso ejigasa egwanga okutwaliza wamu gasasulwe ku basilamu n'abatali baki n'abatali basilamu omuntu singa azze okwewola nakati munnange mpola emitwalo kumi naye nze nja kuleeta emitwalo kumi n'ebiri obusilamu bukiyingiza mu riba abayivu bakyawukanamu wabula ekitali mu kubuusabuusa kyekiri kyotabuuzizza nti singa ompola emitwalo kumi wasamaita ziyada n'obanga yegwa agambye nti njagala kumi n'emeka ayebeera riba sibe kiri ekyo kiri kiriya wabula singa eyeewola akasiimo yakeeteereddemu shariya ebuuza nti kikkirizibwa abayivu baalondoola omuntu ono okussaamu akasiimo qaharan anyigiriziddwa oba akataddemu ku lulwe imamu waliwo omuntu akateekamu nga bambi amanyi nti bw'ataakasseemu togenda muwa n'obunaakassaamu ng'alina obusobozi naga nti aa agimusa mpaayo emitwalo kumi insha allah nzomanyi tomanyi nzomanyi nze nja kukwongeramu insha allah shariya egamba nti singa omuntu yeewola nga la yusammi ziyada obusiraamu buyimiriza okumenya akasiima omuwendo gwako bwatiira bwali bwagala kuyimiriza riba shortcut mu riba gyebwagala okuyimiriza na bugamba nti jangu weewole bwabeera ng'oli agaanye kite na bwabeera nga bw'omugamba nti mpa inshaallah mitwalo kumi obuli kyenkyanga allah ageze nga ngaziyiza nja kukwongeramu ku lwange na komaawo toyongerako toyongerako naye bw'oyogera omuwendo obusiraamu bwakiyimiriza olw'okutiira nti shortcut eyo etutwala mu kiro ekiri haramu oba tulwamu asulan ansa eriki ansa eri nti tokkirizibwa kwogera kasiimo ng'ogenda kwewola wabula kasseemu ng'osasula omuntu oyo ye ansa oba tulwamu tokkirizibwa kwogera kasiimo ogera kukolaki kwewola wabula kasseemu ogera kukolaki kusasula olw'ensonga nti obusiraamu bwatya nadhiri bwatyo okwessaako ekintu allah kyatakussaako allah talambikangako nti eyeewola ayina okwongeramu takyogeraako ekyo era okuwola imaamu okuwola si muteeko gwa bizinensi wabula okuwola nawun min anwaai sadakaati kati bw'owaliriza omuntu akasiimo oba bwakeewalirizaako khalafa al aada mbeera abeera ajawukanyeeko so shariya egamba nti toyogera kasiimo mwoga nti mpola emitwalo kumi insha allah nja kugiza nnaku za mwezi bwesiti wabuli kyenkyanga allah azikuwadde kwata emitwalo gye kumi ozimuwe nga ti musa wantaasa nnyo negina etaano gijo busiraamu bwakikkiriza ye fatuwa eri mu lajina ye qawulu arrajih qawulu jumuhur kyekigambo ekiriko amanya basinga obungi allah asinga okumanya imamu fika baraka kirimu amanfa oli awo nogenda gyali
نعم نعم بارك الله فيك إمام تغامبي انتي okusiima سيما كوفي ايو نغبا كولاتي غبا ولا ني الزام اوكوتيكا كاتيكاكو مبانغا سينا كومي اكاسيما ناكا جاوا اوريدي نينزو كوجان سيكولاتي اتشوك امام اتشوك يرامي نغو مونتاي ديسبريت nga anoonya ngeri gyazi kujjako nakati waye ngina kongeramu etaano eyo siri ba ngina kuwa etaano wallahi bambi nga i desperate nga mayiti watayongera kongera kuwa etaano togera kolaki kuzimuwa kale muyambe obere ngomuwa tomusa mu mbeere eyo nenkubiriza mwenna bebawola mubeere muweeyo obusiimo olw'ensonga nti abatuwola beeresa okuwola kweresa sibe kiri Mwaka chini nito kuwala kwele sa Ngweba oze Bela mtuna insha Allah Osime kuruluo Obele ngozayo akasimo Nieto kesako muntandi kwa Tokesako muntandi kwa Tuweka rubiriza Obisila mtubati sako Mbeba zaro kumpuriza Omuna uguwa mabanja mugazi insha Allah Wikeja Njakubanga ngunzika Ngature ngirale mele dua Asanyo koracha Nile sigaziza uruwakade Bidhilai taala Nile mbasaba ngawe natandise Rwana otukirize oburomborombo obufuga mabanja tuli banji abetefutefo kuyambako na darango ofudde bananga abantu batwagalanga tufudde imamu bwakigendereza omukwano nga muyitirivu na wangalanga manji bobukadde 10 nemburwako anyambako na subhanallah omuntu wafa muddakika 3 ngaziweddeyo so banji abanyize kuyambako ngo ofudde Ruachi tebaze ngochali mulamu baine subi nti okyakola ki okyasobola kibalowooza baine subi nti okyamalako okyasobola insha Allah wandika leta bajulizi ate oberengo nakusomeza insha Allah taala mbebaza olw'okumpuliriza insha Allah tusinkane mu darusi yaffe esembayo eyekuusa ku mabanja insha Allah bulaine ekibuzo insha Allah berenga kireeta tumalize banja مبيرا افانا غنا ميتو ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما اللهم كن معنا حيث كنا ولا تكن علينا اشرح اللهم صدورنا ويسر اللهم امورنا وكن معنا ولا تكن علينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم صل على مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وصل اللهم على آله وعلى أصحابه وعلى أزواجه اللهم تقبل دعاء اللهم فاستجب دعاء سورة الحمد لله لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته